أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوانا إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله، أفضل صلوات الله وسلامه وبركاتنا عليه. فيا عباد الله، أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله عز وجل، فتقوا الله حق التقوى، واعلم أن الله تبارك وتعالى أملنا بتقواه. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أخيرا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. amatenda amalungi ennyo era amajjuvu ennyo agatali mu bubi kabuba obukendeevu ebbanga lyonna era ebiseera byonna ga Allah waffe subhanahu wataala, oyo Allah tabaraka wataala yatutonda era atugabirira. Allah subhanahu wataala ye yekka gwe tuteekeddwa okutenda n'amatenda amalungi. Allah subhanahu wataala tatendwa na kintu kyonna nga kibi. Allah subhanahu wa ta'ala tumutena na matendo nga majjuvu, tetumutena na kintu kyonna fihi naqsu ekirimu obukendeevu. Allah subhanahu wa ta'ala yakutonda nange n'atonda n'atonda n'abantu bonna abasigadde nga kyatwagalamu kubanga tumusinza, kyekiragiro Allah kyeyatulagira. Nawankubadde ekyo Allah yensolwaki kyeyatutonda, yatutonda tumusinze, era bw'okikola kiyamba ggwe, era bw'okikola gwagenda okuganyulwa, ate bw'otakikola kigenda kukosa ggwe. Allah subhanahu wataala talina waafunira mu ssala zo, talina waafunira mu kumusinzaako, wabula gwagenda okufunamu oba gwagenda okukosebwa. Bw'onoolemerwa okusinza Allah subhanahu wataala, oweekitiibwa Allah subhanahu wataala ajja kubeera ng'akuvunaana. Allah subhanahu wataala ajja kubeera ng'akubonereza. Bw'onoobeera ng'okoze obulungi fakhairun laka, obulungi bugenda kudda gy'oli. Wa in sharra fasharra, ate bw'onooba okoze bubi era obubi bugenda kubanga mwana wattu odda gy'oli. Ekitegeeza nti okusinza kwaffe Allah mwana wattu kuyamba ffe, tekuliiko muntu yenna okuyamba. Weefeeko, weerwaneko, obeere mwabo mwana wattu abasinza Allah subhanahu wataala, era okole ebyo Allah tabaraka wataala byeyakulagira okubeera nga okola. Sirema kubeera nga nnyongera okwejjukiza nga nammwe bwe mbajjukiza okutya ennyo Allah subhanahu wataala mu bwennyini bw'okubeera nga tumutya. Tutya Allah subhanahu wataala mu bwennyini bw'okubeera nga tumutya. Nsaba Allah subhanahu wataala ebbanga lyonna atuteekemu abo abamutya mu bigambo byaffe ne mu bikolwa byaffe. Nsaba Allah subhanahu wataala atuteekemu abo abamutya era atugabire okubeera nga tulongoosa. Darusu yaffe y'olwaleero nga tugenda okuba nga tujongerezaako, mukkize tutandike n'ekigambo kino ky'omu kw'abo abaatukulembera eyali ayitibwa Umar bin Abdul Aziz rahimahullah. Yagamba nti: adrakna assalafu
twasisinkana abatukulembera abalongoofu wahum la yarawuna. Agamba nti twasisinkana abatukulembera abalongoofu wahum la yarawuna, nga mwana wattu tebalaba. Al ibadatu fi ssawm, nti okusinza Allah oba ibada mwana wattu erimu kusiiba kokka. Wala fi ssala, era ibada nga tebagiraba mu kusaala kokka. N'agamba nti walakin, wabula basinkana kye bayita okusinza Allah ekyannamaddala. Filkafu an aradi nnasi, filkafu an aradi annasi, filkufu mukubeera nga mwana wattu tufuga twewala okuzannyira wamu n'okutyoboola n'okukakkanya n'okulengezza n'okuyisaamu amaaso ebitiibwa by'abantu. Bo bagamba nti ibada Yesu omuntu asaale si kibi, era aba asinza Allah. Okusiiba oba osinza Allah, naye ate ibada esinga okuba nga ya nkizo nga ya bbeeyi, omwalimu agambye nti filkufu an aradi nnasi, esinga okuba nga ya bbeeyi yey'omuntu okuba nga yeesonyiwa n'okuba nga yeewala ebitiibwa by'abantu okuba nga mwana wattu abikakkanya. Kyava agamba nti faqaimu llayl, omuntu yenna ayimirako ekiro n'asaala. N'agamba nti waswaimu nnahar, emisana n'abeeramu abo abasiiba. Ekiro asaala, emisana n'abeeramu abo abasiiba. Yagamba nti illam yahfadu lisanahu, bw'atafuga lulimi lwe, bw'atakuuma lulimi lwe, yagamba nti aflasa nnasi yauma alqiyama, aflas nnasa yauma alqiyama, agenda okubeera omuntu sa asinga okubanga muwejjere, asinga okubanga mulunkupe, asinga okubanga mwavu nnyo kunaku lw'enkomerero. Yadde alina ebirungi, naye olw'okuba avuma abantu, olw'okuba abakkakkanya, kubanga hadithi y'ombaka Muhammad alaihi salatu wassalam yajjanga alaihi salatu wassalamu atubuuza n'aga nti ataderuna manil mufuris, abange mumanyi omwavu lunkupe eyaggwamu atalina yadde kyalina. Basahaba ridwanullahi alaihimu ajmain ne bamuwa ansa, nsuubira mwana wattu naawe gy'olina. Bamugamba nti omwavu muffe, gwe tuyita lunkupe muffe, man la dirham, y'oyo atalina yadde ekikumi, wala mataa, yadde ebintu ebikozesebwa. Musajja wattu alina akasaati kamu, talina yadde ekikumi, bw'afuna ekyemisana tafuna kyaggulo. Ffe gwe tumanyi ng'omwavu. Kyava abagamba alaihi salatu wassalam, n'abagamba nti al mufurisa min ummati, ayitibwa omwavu mu umma yange, mu kibiina kyange. Mayyaati yauma alqiyama, yagenda okujja kunaku lw'enkomerero. Bisswala, n'esswala nga yazisaalanga. N'agamba nti wasiyamu, n'okusiiba. Wazaka, n'emirimu egisigadde nga mwana wattu yagikola. Naye yagamba nti wayaati, naye agenda okujja. Wakadishata mahadha, ng'aliko omuntu gwe yavuma. Wakadhafa hadha, aliko omuntu gwe yatemerera. Wasafakadda mahadha, aliko n'omusayi gw'omuntu gwe yayiwa. Yagamba nti wa akala mala hadha, aliko n'essente z'omuntu ze yalya ze yakuluppya mu buli azaamaanya. N'agamba nti wa daraba hadha, ng'aliko n'omuntu gwe yakuba. Kati awo bonna yadde azze n'ebirungi ebyo, yadde yali mbasaala, yadde yali mbasiiba, yadde yali mbakola ebirungi, naye atawuliragana amazambi ge yalina ag'okubeera nti yavuma abantu, yabatemerera, yabawaayiriza. Mwana wattu yabayiira omusaayi gwabwe, yabalira ssente zaabwe, abamu yabakuba n'obbakuba. Yagamba sallallahu alayhi wa sallama, fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Yagamba nti Allah subhanahu wa ta'ala agenda atandika okukwata ebirungi omuntu bye yali alina, atandika okubisasula, atandika okubiwa abo mwana wattu bye yakkakkanya, abo bye yatyoboola, abo bye yavuma. Yagamba nti awo nonono. Kyava agamba nti fa in faniyati hasanatu, senga ebirungi bye binaasaanawo, senga ebirungi bye binaggwawo. Kabela ayukudwa ma alaihi, nga bano abamubanja bakyaliwo, nga mwana wattu tebannaggwawo. Yagamba nti bagenda kubeera nga bajja bano, Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubeera nga abajjako ebibi byabwe, ebyonoono byabwe. Yagamba nti fatulihati alaihi, bibeere nga bimuweebwa, bibeere nga bimuteekebwa mu nsingo bimuweebwe. Yagamba nti thumma turiha finnar, oluvannyuma akasukibwe mu muliro. Kitegeeza nti obutakuuma lulimi, omuntu okuba nga teweewala bitiibwa by'abantu, teweewala kubanga obakkakka
kukkaanya kimu kw'ebigendo okufuula omwavu lunkupe ku lunaku olw'enkomerero, nga bw'osaala, nga bw'osiiba, nga bw'okola ebirungi ebirala, faayo ate olabe nga mwana wattu weegendereza ekiyitibwa olulimi lwo, mwana wattu leme kubeera nga lutyoboola wamu n'okukkakkanya ebitiibwa by'abantu, kubanga kyandikufuula omwavu asinga ebirungi by'okola byandikutwalibwako abantu abo. Mwana wattu bw'okkakkanya oba bw'ovuma oba bw'otyoboola oba bw'okolako, mwana wattu ebikolobero byonna by'oba obakozeeko. So twegendereze, tugambye nti ekigambo kye tuguddeyo nakyo ddalusu yaffe ekyolwaleero kyagirwa omu kwaba baatukulembera abalongoofu, yali ayitibwa Umar bin Abdul Aziz rahimahullah. Yagamba nti adrakna salaf, twasinkana mwana wattu abaatukulembera abalongoofu, wahum la yarawuna, nga tebalina kye balaba, al ibadata, ti mukusinza Allah, nga tebalaba nti ibada fi sawmu, nti eri mukusiiba, wala fi salati, eri musola, wabula kye balaba eddala nti ekiri ku ddaala eddene omuntu okubeera nga mwana wattu kyalina okuteekako ennyo essira, baagamba nti fil kuffu an a'radi nnas, bantu kubanga besonyiwa mwana wattu ebitiibwa by'abantu. N'agamba nti faqa'imu llayl, singa omuntu abeera musaaze wa kiro, waswa'imu nnahaal, nga n'emisana mwana wattu bw'asiiba, in lam yahfadhu lisaanahu, bw'atafuga yadde okukuuma olulimi lwe, yagamba nti agenda kubeera aflasa yauma alqiyama, agenda kubeera omuntu asinga okubanga mwavu ku lunaku olw'enkomerero. So ky'ekigambo ekyo kye njagadde okuba nga mwana wattu tutandika nakyo darusu yaffe. Shuaib, okyajjukira omulamo gututambulirako? Somo nga gulina erinnya lyagwo, dawompa ddala ate omusomo ogwo twagwanjula wiiki ewedde, ate nzijukira waliwo, si bwe kiri? Aha, ne tugutuuma linnya ki? Ani omulala eyaliwo? Musiraamu wange atera okunzijukiza yafulumye, taliiwo. Omusomo gwaffe bugamba nti manhum alladhina yuhibbuhumullah, manhum alladhina yuhibbuhumullah, bani Allah subhanahu wa ta'ala bayagala, bani Allah subhanahu wa ta'ala bayagala. Munsi muno mulimu abantu nga Allah bagala, munsi mutuwangalira eriyo ekika ky'abantu nga Allah bagala. Nze naawe tusobola okufuna y'ekifo ne tubeera mu abo Allah bayagala. Era twalaba mu ntandikwa gye sagala kudda, kuba tuyinza obutavaayo singa tudde emabega, ng'era bw'olaba abantu bwe babuuza nti bw'oŋŋamba nzire gye nvudde ndituuka ddi gye nkola ki gye ndaga, kati bwe nzire emabega ku musomo guno abange tuligumalayo ddi, buyinza obutaggwaayo. Naye tugamba nti Allah bw'aba akwagadde obeera ofunye ekkula eritagambika, obeera ofunye kya bbeeyi, kubanga omwalimu yatugamba nti yenna yenna omuntu bw'abeera ng'akifunye, yagamba nti agenda kubeera mu abo abeesiimye, olw'esiima mwana wattu olwannamaddala, kubanga ogenda kufuna buli kirungi ky'oyagala. Allah subhanahu wa ta'ala ajja kutaasa emitawaana n'ebirala olw'ensonga olimu abantu Allah bakola ki, bayagala. So omulundi ogwayita twalaba omuteeko ogusooka bwe twagamba nti abantu Allah bayagala abasooka, obajjukidde kati? Swaibu ebintu byagezeeko dda, singa wafunayo akatabo ng'onootinga, singa obijjukira nnyo. Al muhsinuun, abantu abakola ki, abalongoosa, bwe buteeka obusooka. Al muhsinuun, abantu abakola ki, abalongoosa, Allah abaagala. Era twalaba nti ekyo kiriko aya ziri ttaano okuva mu Qur'ani, aya ezo twaziraba, sagala kubeera nga tuziddamu. Ne tulaba ekiyitibwa okulongoosa mwana wattu nga kiteekulwamu emiki, emiteeko. Twalaba nti waliwo okulongoosa okuli wakati wo nani ne Allah subhanahu wa ta'ala, ng'ekyo kitegeeza kulongoosa mirimu gy'okola gino. Bw'oba osaala, sala kuwa Allah, era esola gisaale mu butuufu bwaki bwayo, nesa bulungi, olwo obeera oli mu bantu abalongoosa. Bw'oba otoola zaka, gikole kuwa Allah, giwe kuwa Allah. Bw'oba osiiba, siba kuwa Allah. Longoosa obusiraamu bwo, obukole mu butuufu bwabwo, olwo obeera mu bantu abakola ki, abalongoosa. Then tulaba okulongoosa okwokubiri
okuli bayinaka wabayina nansi okuli wakati wonebachi n'abantu kubanga je buvane je mulaga omuntu tagenda kuwangala yekka olina boba mwana watu wokolera ovuga boda na ku stage yo wali wabo natogenda bela wowekka cheza nti bobo yagala bano bafuna mu bulungi longosa bwotuka babuze ko mwasuze mutya baba afunye ku kizibu gezaako okulaba nti nawo obeera obabeerera wo gezaako nti guni mulwadde baba bayisiza akabbo ku stage wokolera gabeetaaga y'emitwalo ebiri bobo inamu ebiri zitekewo bobo inayo ettaano ziweeyo obo konna kulongosa nkolaganayo neyiba we gwokolagana gwo akuliraanye wosula mwana watu awo nawo fayo okulaba ng'okolaki olongosa waliyo abazadde nga kyabbeeyi era nga kyateeka okulongosa gye bali waliyo ab'enganda zaffe kyavunaanyizibwa okuba nga tulongosa gye bali togenda kubeera wekka kubanga alayhi salaatu wassalaamu yatugamba nti wa khaliqi nnaasa bikhulqin hasan yagamba nti tukolagane n'abantu mu nkolagana esinga okubanga nnungi bw'aba mwami alina omukyala ateekeddwa okulongosa eri mukyala we n'omukyala bw'ati alongose eri omwami afeeyo okweyisa obulungi eri mwami we so n'omwami naye alongose mwana wattu enneeyisa ye eri omuki eri omukyala abantu abakola bwe batyo allah subhanahu wataala yuhibuhum allah abaagala katigezaako okuba mubalongosa kuba allah subhanahu wataala mwana wattu abaagala nga tugenda ova ku muteeko ogwo twete ogwokubiri njagadde tugoberezeeko aya zino bbiri ku nsonga eyo sura tweyitibwa najim aya eyasatu mwemu allah subhanahu wataala yagamba nti walillahi ma fi ssamawaati wa ma fi lardi allah subhanahu wataala yagamba nti walillahi allah subhanahu wataala byonna byonna byetulaba mu nsi swaishaibu byolaba muki mu nsi abantu ebinyonyi bisolo n'ebirala byonna byolaba mu duniya byani bya allah eyabitonda n'abiteekamu ye allah subhanahu wataala ebyo ebiri mu nsi muno n'ebiriri ddawa n'ebiri mwana wattu waggulu oba ebiri mu ggulu bya allah subhanahu wataala kati allah agambye nti walillahi ma fi ssamawaati wa ma fi lard naye allah subhanahu wataala kyava agamba nti liyajaziya alladhina asa'u bima amiru allah subhanahu wataala enkola ye wakubanga asasula baani bagenda okusasula alladhina asa'u abo abayonoona abo abeeyisa mwana wattu munneeyisa etali ki etali ntuufu allah wakubeera ng'abasasula kyeza nti n'abonoona nga bwe twekubiriza okulongoosa ate eriyo mwana wattu abayisa abantu obubi muntu n'atuuka okusengwa ku poloti olw'okuba mwana wattu gwe n'avaawo omuntu n'atuuka okuva ku ssaya nti musajja oyo tanabawo kubanga mwana wattu piki eyo giteza obusumaali anaddawo omuntu ogenda owula nga obulamu bwe tebuli si bulungi kati allah abona baalina okubasasula empeera yaabwe ebagwanira ebasaanira olw'okubeera nti abantu babayisa buki babayisa bubi allah atugambye nti liyajiziya alladhina asa'u bima amiru olw'ebyo bakola saateera mu ngeri y'emu naffe abakubirizibwa oba nekyo kyetwogerako ekyokulongoosa allah n'agamba nti wayajiziya alladhina ahsanu bilhusna allah subhanahu wataala yagamba nti ate n'abalongoosa nabo allah agenda kubasasula mwana wattu ng'abasasula bulungi buki bwereere nga bw'okola bw'ojja okusasula tosuubira okukola obuby abantu obbaka abyamaziga gw'osuubira essanyu la era suubira kyekyo kyennyini ky'ojja okufuna abantu bw'oba obanyigiriza bw'obanga obaletera ku kaaba manya nti naawe kyekigenda okudda gy'oli saateeka abantu essanyu mu kifuba kye ng'abantu obateeka essanyu mwana wattu mu kifuba ne basanyuka bakugamba nti bambi aliwo sinajja musajja waffe mulungi bambi yeeyisa bulungi manya nti naawe allah agenda kukusasula muki bulungi kubanga kama tadiinu tudaal nga mwana wattu bwe gaba mabanja nga bw'ogawola bw'ogenda okugasasulwa sa ate wakama taamal tujiza ng'era bw'okola bw'ogenda osasulwa bw'oba okoze bulungi mwana wattu fakhairun laka kirungi gy'oli wa insharra ate bw'oyonoona ne weendibaga era suubira biki mwana wattu bibi so tufeeyo okubeera mu abo abalongoosa eyo aya tugambye eri mu sura eyitibwa najim aya eyasatu mwemu aya eyokubijenade tungereko ye aya esembayo ku suratu al ankabut aya eyenkaaga mu mwenda allah subhanahu wataala
يجمعت والذين جاهدوا فينا والذين جاهدوا فينا الله يجمعت نابو أبانا كل كويف به بكو كوانا مكولي الله نبر وانا أبانا جزا كوكبان نبر فوبانا مكولي الله سبحانه وتعالى الله يجمعت تجسوكا لنادي الله سبحانه وتعالى يجمع تاجين لبوا يجمعت لنهديانهم سبلنا الله يجسوكا عند برونغميا عند بوا برونغم الله جبان ويزا olw'okuba nti balafuuba na kudda eri Allah subhanahu wa ta'ala. Allah afundikira aya yonga agamba wa inna allaha era mazima ddala Allah subhanahu wa ta'ala la ma'al muhsinin, Allah aliwamu n'abakolaki n'abalongoosa. Waliwo omuwalimu waffe twali tubeera naye, Allah yamujjulula emabega kaawo, naye yali musajja nga muwalimu ate nga tosomesa n'ebyenkulaakulana. Naye emu ku aya ze njukira ku ye sawallah musaasire y'emu ku aya eno. Waliwo omu masimu twalinaga ati mbikulya suratul ankabuti, osome aya eyo. Naye Allah subhanahu wa ta'ala kati ng'asomesa okulongoosa Shoaibu, Allah subhanahu wa ta'ala aliwamu n'abalongoosa. Bw'oba okoze bizinesi n'ogiyooyoota n'ogirongoosa, Allah ajja kwetera bati bakasitoma. Bobanga ddala olini muntu ng'olina okwogera okulungi n'abantu bagamba amaduka nti edduka lyoyo sisobola, ba talina njogera yabulwa okwogera takwata bakasitoma buki bulungi. So mu ngeri yonna gezaako okuba ng'olongoosa. Yesu, longoosa emirimu gino gy'okola egigenda okugasa mu maaso ga Allah. Wakadhalika al amaru adduniyawiya, n'emirimu egy'edduniya gy'okola mujja ekikumi nagyo kikwetaagisa okuba ng'ogirongoosa era weeyise mu nneeyisa esinga okubanga nungi kubanga okitegedde Allah subhanahu wa ta'ala la ma'al muhsinin, Allah aliwamu n'abakolaki n'abalongoosa. Omuteeko ogwokubiri mu bantu Allah subhanahu wa ta'ala baayagala, fuba okulaba ng'obeera mubalongoosa Allah akwagale. Then omuteeko ogwokubiri abantu nga Allah subhanahu wa ta'ala bali mwabo Allah baayagala, owesiwa Allah ayagala bayitibwa al muttaquna, abakola batya abamutya Allah subhanahu wa ta'ala ayagala al muttaquna, abakola batya abamutya abantu abo nabo Allah baagala. Segeza beera mbalongoosa ate obeere mwabo abatya Allah subhanahu wa ta'ala. Omwalimu yatugamba nti al muttaquna abatya Allah subhanahu wa ta'ala, walada dhikruha thalatha marrati fi alquran alkarim, ekyo obujulizi bwajja okuva mu Quran mwana wattu mu bifo bya mirundi emeka esatu oba mu aya esatu nga Allah subhanahu wa ta'ala alaga nti abo abaagala abamutya, kubanga ebyobusiraamu bya bujulizi. Yesu ngambye abati Allah abaagala oyinati kati aha wa bujulizi kyobulaga nti Allah akulaki abaagala. Uliriza aya esooka eri musoto eyitibwa Ali Imran aya eya aya nsanvu mu na nsanvu mu bbiri nsanvu mu bbiri ebaseera bidde aya nsanvu mu bbiri. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti bala man awfa bi ahdihi, bala man awfa bi ahdihi. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti ye bwe kiri kikakafu yenna anaatuukiriza ki endagaano ze. Singa oba olagaanisizza mu busiraamu era akamu kubonera obulaga nti abantu batya Allah, mulimu okutuukiriza endagaano. Abantu abatuukiriza endagaano beba abatya Allah subhanahu wa ta'ala. Kabonero k'abantu abatya Allah okuba nti bwe balagaanisa bakola batya batuukiriza, tebaayokana ku ndagaano zaabwe. Kati Allah agamba nti yenna anaatuukiriza okulagaana kwe, ekyokubiri wattaka, n'atya Allah subhanahu wa ta'ala. Owesiwa Allah tabaraka wa ta'ala yafundikira agamba nti fa inna allaha mazima ddala Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu almuttaqina, Allah subhanahu wa ta'ala ayagala nnyo abantu abakolaki abamutya. Allah subhanahu wa ta'ala atugambye nti ayagala nnyo abantu abamutya. Suratu Ali Imran aya ya nsanvu mu mukaaga, si nsanvu mu bbiri, nsanvu mu mukaaga. Allah subhanahu wa ta'ala atugambye fa inna allaha yuhibbu almuttaqina, ayagala nnyo abantu abamutya. So kitegeeza nti obujulizi obusooka mu bintu by'olina okukola mulimu okuba nti otuukiriza endagaano. Kabonero akalaga nti ddala otya Allah, kubanga omuntu alatya Allah azaawukanako, akola by'ayagala, akola bimunyumira, akola abamatu asuubiza abantu atatuukiriza, so ate Allah yeegendereza n'abeera mu abo abatuukiriza. Olwo nno ne kimuleetera okubeera mu abo Allah subhanahu wa ta'ala baayagala.
aya yokubiri ujajisanga mu surato yitibwa surato at-tauba surato tauba aya ebera aya yakuna Allah subhanahu wa ta'ala yagama nti illa alladhina a'attum Allah subhanahu wa ta'ala yagama nti okujjako abo bemuba mukoze nabo endagaano minal mushrikina mwaba abagatta ku Allah subhanahu wa ta'ala mwaba abeeraguza mwaba abatakkiriza Allah wali akaseera nga mwana wattu obusiraamu n'abatali basiraamu okuwangaalira wamu nga bakola endagaano endagaano eyo tontabaalanga sikutabaalanga nga bakkiriziganya okubanga bakolagana era nga mwana wattu tebeerumba era nti naye n'endala endagaano ezaaliyo kwe kubeera nti abatali basiraamu okuwangaalira mu kitundu eky'obusiraamu Allah yabateekwa okukuza okw'okubanga bawaaki bawa omusolo okuwangaalirawo nga bateekwa okubanga basasula yenna aguwa oyo nga takwatibwako bamuleka n'awangaalira mu kitundu ekyo ekirimu abasiraamu nga ne saaviisi ez'obusiraamu akola atya azifuna aziweebwa olw'okuba nti awa omusolo kati Allah subhanahu wa ta'ala nti okujjako b'otalina kulumbagana beebo a'attum bwe mwakolaga nabo bwateeka nabo endagaano ate ne mubeera nga bakola ki ne babeera nga batuukiriza minal mushrikina mwaba bagatta ku Allah subhanahu wa ta'ala Allah yagamba nti thumma lam yankusukum shay'a ne batabaako kye baawukanako mu ndagaano ezo ze mwalagaanako ne batakyusaamu ne batakendeezaamu kintu kyonna Allah yagamba nti walam yudhahir alaikum yadde okukola obulumbaganyi bwonna yadde okuvaayo okubeera nga mwana wattu babalumba Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti walam yudhahiru alaikum ahada na watabawo omuntu yenna abalumba yadde okubanga bakolako obulumbaganyi Allah yagamba nti fa atimmu abakoze bwe batyo abeeyisiza bwe batyo fa atimmu ilayhim mubeerenga mwana wattu nammwe mujjuza mutuusa mwana wattu ahadahum endagaano yaabwe nammwe nga bwe mwalagaana nabo bwe babanga tebakyusizaamu yadde okubalumbagana nammwe mutuukize ne mwakola ki ne mwa balaganisa bemwabeeranga mukkaanyako ila muddatihim paka ekiseera ekyo mwana wattu kye mwalagaanako bwe kinaabeeranga kiggwako Allah afundikira aya eyo ng'agamba nti inna allaha mazima ddala Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu al muttaqina Allah yagala abantu abakola ki abamutya eyo aya yakumeka yakubiri tugambye ya aya yakuna suratu eyitibwa tauba aya endala era nayo jagisanga mu suratu tauba aya y'omusanvu Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti famastaqamu lakum fastaqimu lahum Allah subhanahu wa ta'ala erabe bamubayogerako naga nti ebbanga lye bamala nga mwana wattu bakyateredde bakyanywerede ku bye bayogera nammwe mubinywerereko mubibeereko Allah kyava agamba nti inna allaha yuhibbu lmuttaqina mazima ddala Allah subhanahu wa ta'ala ayagala abakola ki abamutya ze aya ssatu ezirambika ezijjiddemu okulaga nti Allah muba tubayagala mulimu abakola ki abamutya tugambe suratu Ali Imran ne tugamba ne suratu Tauba era ne suratu ki Tauba suratu Tauba mulimu aya bbiri ne mu suratu Ali Imran aya emu mutujije ezirambika era eziraga nti Allah subhanahu wa ta'ala mba tubayagala Allah yagala abantu abamutya kati oluvannyuma lw'okusenvula ne tuvaawo tuzaako ekibuuzo ekigamba famanuhum almuttaquna abangi abati Allah subhanahu wa ta'ala beebaani abo Allah baayagala oboolyawo bw'obategeera nti beebano osobole okubabeeramu naawe osobole okukola bye bakola osobole okubeeramu abo Allah baakola ki baayagala yagamba omuwalimu nti qaala ibunu rajab rahimahullah omu ku abo baatukulembera omu ku walimu yali ayitibwa ibunu rajab rahimahullah yagamba nti wa asru taqwa wa asru taqwa yagamba nti ensibuko y'okutya Allah subhanahu wa ta'ala oba ekiyitibwa okutya Allah subhanahu wa ta'ala an yajcala alabdi bainahu wa baina ma وبين ما يخافه ويحذره وقايا يجمع انت يموتو كتيكا وكتي يمدو يموانا دامو يقوى وبانزي وكتيكا وكتي و نوكتي ويچو چوتيا نوتيكا ويجيجي noteka wochi ejiji noteka wechi tangira ngabolaba omuntu ngabolaba abantu abagenda mu lutalo mu bibata byatu ya masasi lese bulungi edda nga masasi ganna bakubaawo omulembe ogwali ogw'ebitala ogwali ogw'ebiso baakozesanga ekiyitibwa engabo engabo wakira bako Shuaibu
engabo shield gye baakozesanga okutangira ekiso kino senga oli obafumu alikasuse ng'asobola okwegaadinga asobola otteekayo engabo eno n'enkolaki n'entangira effumu lino obeesa omusajja kyamukasukidde kireme kkolaki kumufumita era olwali abantu bambala ekyama kye bayita batya bullet proof kireme kkolaki essasi lireme kuyitamu kati naawe oliko bye weekeka naawe olina byotya maaso ga Allah waliyo ebibonerezo bye waliyo ebibonerezo by'omukabbuli omuliro gwa Allah subhanahu wa ta'ala gwa mazima kati omwalimu atugamba ekiyitibwa okutya Allah ayyaj'ala al'abdi bainahu wa baina ma yakhafuhu wa yahdharuhu wiqaya ye muntu okuteeka wakati iwe mwana wattu ne wakati weebyo byatya neyo byeyeekeka byeyeegendereza n'ateekawo ki n'ateekawo mwana wattu ekiyitibwa ejjiji n'ateekawo ekigenda omutangira okugwa mu ebyo n'agamba nti takihi minu ekigenda okubanga kikola ki nga kimuwonya yagamba nti fatakuwa labdi lirabbihi okutya kw'omuddu kwatyo omulezi we Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti ayyaj'ala bainahu wa baina ma yakhshahu min rabbihi min ghadabihi wa sakutihi wiqaya yagamba nti kwekubeera nga ateeka wakati we ne wakati webyo byatyo okuveri Allah subhanahu wa ta'ala gamba ng'obusungu bwa Allah subhanahu wa ta'ala ng'obutya otya Allah okusunguwalira otya Allah okunyigira wa iqabihi otya n'ebibuzo bya Allah subhanahu wa ta'ala n'oteekawo ekiyitibwa wiqaya mwana wattu ekigenda okukutangira takihi min dhalika nga kigenda kukuwonya nga kigenda kukutaasa okugwa mwana wattu mu ebyo bye weekeka era bye weetaasa byotya kyava gamba nti wahuwa fi'lu ta'ati ye muntu okubeera nga akola fi'lu ta'ati ng'akola emirimu gy'okugondera Allah subhanahu wa ta'ala olw'okuba nti atya Allah subhanahu wa ta'ala wajtinabi maasiya neweekeka neweewala mwana wattu ebibonerezo okwo nno oyo bwato ye bwe yannyonnyola ekiyitibwa okutya Allah subhanahu wa ta'ala kitegeeza nti abakola ebyo abagondera Allah nga beewala okumujeemera abeeteekawo mwana wattu ekigenda okubatangira ebizibu bya Allah subhanahu wa ta'ala abo nno be batira ddala Allah tabaraka wa ta'ala era be bali mwabo Allah subhanahu wa ta'ala bayagala sato mwalimu omulala ayitibwa waqala Talaq bin Habib ye yali annyonnyola kibaita okutya Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba nti attaqwa ekiyitibwa okutya Allah subhanahu wa ta'ala an ta'amala bi ta'atillah ye muntu okukola emirimu gy'okugondera Allah subhanahu wa ta'ala ala nuri minallah nga n'emirimu egyo gyakola ala nuri minallah nga giriko ekitangaala okuva eri Allah subhanahu wa ta'ala bw'onoonya ekitanga kyeyali agerako nti yali ategeeza dalil ategeeza bujulizi bwate ekitangaala bwe kukola emirimu gy'okola nga giriko okugondera Allah nti ogondera nagyo Allah naye ogenda kugijja mu bbanga bw'otyo la giteekwa okuba nti bw'osoba mu Qur'an oba mbigambo by'omubaka Muhammad alaihi salatu wassalamu nga ddala ekyo kyekiyitibwa obugonvu ng'essola lwaki osaala essola Allah yagikulagira wa aqimu ssala lwaki otoola zaka wa atu zaka Allah yakola ki yakitulagira ate okusiiba ya ayu allathina amanu kutiba alaikum siyamu amakulu ala nuri minallah kwe kukola emirimu gyonna gy'okola oba ebikolwa byonna by'okola nga byagondera nabyo Allah subhanahu wa ta'ala ala nuri minallah nga kuliko ekitangala okuva eri Allah amakulu nga waliwo obujulizi bwe weesembesa ku nsonga eyo gy'ogamba nti ogikola era ogondera yani Allah tabaraka wa ta'ala tokoma kubeera nti okola bukozi bwotyo wabula yagamba nti taruju thawaba Allah ng'osuubira empeera okuva eri Allah subhanahu wa ta'ala mu kino ky'okola osaala essala kubanga ogondera Allah ate tokoma kubeera nti ogondera Allah wabula osuubira n'empeera nti Allah ajja kunsasula n'okwata mu nsawo n'osaddaaka n'osiiba n'okola hijja n'osoma Qur'an ebyo byonna ebikolwa by'okukola olw'okugondera nabyo Allah subhanahu wa ta'ala oteekwa okubanga taruju thawaba Allah osuubira empeera okuva ewaani ewa Allah subhanahu wa ta'ala olwo nno kikutuma okudda gye twasoose nti n'obirongoosa n'obikola mu nkola entuufu n'obikola ikhirasan lillah n'obikola ng'onoonya Allah akole ki akusiime era abeere nga akuwamu obulungi yagamba ate sayidi ey'okubiri
era kibaita okutya Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti wa antatruka ma'asiyati Allah n'omuntu okubanga areka okujemera Allah okujoga Allah okola amazambi n'ebyonono yagamba nti ala nuri min Allah era nga nakyo kino ekyokuleka ebyonono oteekwa okukikola nga ddala okimanyi nti kino bwe mba kikoze mba njemedde Allah gamba ng'obushiriku okimanyi nti Allah yagamba atya wala tushiriku billah temugatta kwani ku Allah subhanahu wa ta'ala gamba ng'obubbi okimanyi Allah yabuziyiza n'agamba nti assariqu wassariqatu omubbi omusajja n'omubbi omuki omubbi omukyala n'omusajja Allah yagamba nti faqutu aydiyahuma mubatemeko emiti emikono gyabwe kati olaba nti ogwo mazambi ogwenzi n'obuleka kubanga omanyi nti bw'obukola oba ojemedde Allah nti Allah yabuganira wa wala taqrabu zina tebusemberera obuki obwenzi temubukola n'obuleka olw'ensonga otya Allah ala nuri min Allah ekyo nonoberanga bw'otyo bw'okola wali tugambye nti okola ebyokugondera Allah wa anta tarju thawaba Allah ng'osubira empeera za Allah ate wano oleka ebyonono oleka okujemera Allah olw'ensonga takhafu iqab Allah takhafu iqab Allah olw'okwegendereza n'okutya ebibonerezo bya Allah tugamba nti nze ŋŋende nsibe ngende ensanire ngende nkole bino Allah bigana Allah njoche olw'okutya ebibonerezo bya Allah Allah mbonereze abantu bandi badde babba bantu bandi badde ati abantu ale mukomera bambonereze sijja genda so mu mbeera eyo ekyo nno mu bufunze kyekiyitibwa okutya Allah subhanahu wa ta'ala mwazi nyo yasembedde ku hazina asooka yazine tubitukoma بارك الله فيكم جزاكم الله كل الخير تتنوري لهم تيكو بوكو بيلي وبوابو أبانت الله سبحانه وتعالى بايا غالا نتقامي انتيا متيكو بوكو بي الله بايا غالا المتقون أبانت وابا متيا إلا ترابيو وجولي زوكوا من قرآن وتوبا دي توبا دي توبا دي كتبوزي تيغامبا فمن هم المتقون بيبانيابو أباتي الله سبحانه وتعالى nga tubadde tunnyonnyola kiki ekiyitibwa okutya Allah subhanahu wa ta'ala nga tubadde twakafuna okunnyonnyola kwa mirundi ebiri omu kwali mwayitibwa Ibnu Rajab rahimahullah nga naye annyonnyola ekibata okutya Allah subhanahu wa ta'ala ne tulaba n'okunnyonnyola okwabo okwoyayitibwa omu kwali mwayitibwa Talq ibn Habib rahimahullah saate omulala yannyonnyola okutya Allah subhanahu wa ta'ala yali ayitibwa Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu naye bwannyonnyola okutya Allah yagamba okutya Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti anta amal bitanzil yagamba nti al amal bitanzil kwekolera kwebyo Allah byakulaki byeyassa kwekolera kwebyo Allah subhanahu wa ta'ala byeyassa nagamba nti wal isti'dad wa muno kwetekera tekera liyawmir rahil onaku lwogenda okusinkana Allah subhanahu wa ta'ala nanyonyola ekyokusatu kiyateekamu n'agamba nti n'okweteekerateekera nakulwogenda okusinkana n'agamba nti wal qanaatu bil qalil n'okusiima n'akaki n'akatono Allah kaaba akuwadde saate ye sajja tukoza atyo
Tate atubuza buzizo subhanallah. Sate Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu ye omuddu gwa jana amubuza ku kibaito kutya Allah subhanahu wa ta'ala naye amuwa kibuzo namugamba nti wali oyiseeko mu kkubo fihi shauka ngekube olimu amaki amagwa wali otambuliddeko mu kkubo swaibu gwote ogenda ko mukyala wali oyiseeko mu kkubo nga lirimu amagwa watambula muti ekkubo eryo liyita muti bw'oba osobola bwe gaba gavaawo osobola okukola ki ogajja bwe gategavaawo n'okola otya osobola okukyusa ekkubo oba n'otambulira mu kkubo eryo nga weegendereza kati n'ono yamugamba nti nze ntambula namugamba nti kyebaita okutya Allah subhanahu wataala kyekyo kati okutya Allah mu nsi mwoli muno waliwo bingi kati bitwale nti geemaggwa nga Allah yabigaana yadde bikusanyusa yadde obyagala yadde wandibikoze naye bitwale nti bifaana ng'ekkubo eririmu amaki amaggwa eitha kwe kubeera ng'obiggyawo oyite mu kkubo eryo bulungi oba kwe kubeera nti mwana wattu otambula na otambula mu ntambula ekkola ki ey'okwegendereza oba okukyusa ekkubo n'oyita ewalala nga bw'ogambye omu ku waddu kyava ajjamu mwana wattu kashiiri n'agamba nti wasna kamashi fauka al ardi fihi shauka yahdha almayara yagamba nti weeyise ng'oyo tambula ng'oyo mwana wattu ayita mu kkubo eririmu amaggwa nga mwana wattu ageekeka atya ekyo kyalaba n'agamba nti n'agamba nti era weegendereze weewala amazambi amanene mwana wattu n'agamba nti kharri dhunubu saghiraha wa kabiraha dhaqa tuka weegendereze amazambi amanene n'amaki n'amatono kyebayita okutya Allah subhanahu wataala weegendereze okubanga oganyooma wamu n'okubeeranga oganafuya so mbufunze mwana wattu awe bamu ku balimu abatulambikira abatunyonnyola kyebayita okutya Allah subhanahu wataala so nga batya Allah subhanahu wataala ebirungi bafuna bingi gamba nga ejimu ku migaso Allah gyatulaga mu suratu eyitibwa Talaqa Allah subhanahu wataala yagamba nti waman yattaqilla yenna naati Allah subhanahu wataala yajal lahu makhraja Allah jamuterawo obuki obufulumiro makhraja obufulumiro otuka mu mbeera ng'ekalubye byekutte nga waliwo abakulaga ogenda okole haramu waliwo bagamba nti ajanguuka eno wandikoze bwoti jangu mu riba jangu weewole jangu noga naye gye bampitanga Allah yagaana n'otya Allah noga tikankwata amakubo agali halaali kati bw'onootya Allah n'oleka haramu Allah agambye nti yajal lahu makhraja Allah jamuterawo buki obufulumiro era naati Allah lagamba nti wayaruzukuhu min haithu la yahtasibe Allah jakugabirira mu nga gy'obadde tosuubira olw'ensonga olimu abakola ki abamutya Allah tabaraka wa taala ajja kubanga mwana wattu akugabirira n'agamba nti waman yattaqilla yenna naati Allah subhanahu wataala yajal lahu min amrihi yusra Allah ajja kutera mu nsonga z'obwangu waliwo ebikalubye waliwo ebiganye Allah ajja kukwanguyiza olw'ensonga olimu bakola ki mwaba abamutya ekitegeeza nti abatya Allah subhanahu wataala ekimu ku bibala n'ekirungi kye bafuna taisiru lumur kwe kubeera nga Allah banguyiza ki ensonga zaabwe kubanga bamutidde mbwennyini bw'okubeera nga bamutya n'omugaso omulala Allah subhanahu wataala abasonyiwa nga bw'agamba nti waman yattaqilla yenna naati Allah subhanahu wataala yukaffiru anhu sayiaati Allah ajja mumusonyiwa biki ebyonoono bye Allah ajja kumusonyiwa ensobi n'ekirala waliwo kwe kubeera nga Allah abakubisiza mu mpeera z'agenda okubawa n'agamba nti Allah gati yukaffiru anhu sayiaatihi wayuzimu lahu ajra Allah amukubisizeemu amuwe n'empeera z'agenda okukola ki okumuwanga nnene olw'ensonga alimu abo abamutya idhan ibadallah tugambye nti omuteeko ogwokubiri oba abantu ab'omulundi ogwokubiri Allah baayagala be bakola ki almuttaquuna be bantu mwana wattu abamutya nga tumaliza darusu yaffe ey'olwaleero omwalimu yagamba nti wabi ataini
wabi atain yagama nti wabi hatain yagama nti asifatain nebitende ebi ebimeka ebibiri ebitende ebi ebi tukoze ekibi tulabye ba ebitendo kibyaogerako ekitendo kyokulongoosa n'ekitendo kyokutya Allah subhanahu wa ta'ala yagama nti yanal almu'min omukkiriza afuna sharafu afuna ekitiibwa ma'iyatullah okubeera nani ne Allah subhanahu wa ta'ala senga abigatta nobeera mubalongoosa ate nobeera mubakulaki mubatya Allah subhanahu wa ta'ala mwana wattu kikuleetera okuba nti Allah agenda kubeera naawe mu nsonga zo naawe Allah ajja kukutaasa bagana bange mu nsi muno osanga omuntu alinayo osi ngekyakyenga ti osi totya osi ali kusaidia ffe ye atogenda mu kkooti olinaaloopa omusango naga temweraliikirira amateeka gonna gali kusaidia ffe fe abawangula mu kintu kino byonna byonna balooya bali gye tuli simanya bamateeka gatufe balinga byonna muntu omusanga musanyufu nnyo ngeateyeraliikirira naye bw'abanga butebeeraliikiridde ab'edduniya songa eby'edduniya bikyuka kiri kitya nga Allah yali kusaidiyo wangi kiri kitya ng'ali ku saidiyo ye Allah Allah yagamba nti alaisa llahu biqafi abadahu Allah tamalira baddube Allah tatumala alqawiyu owamaani Allah alghaniyu omugagga Allah subhanallah owekitiibwa Allah eyo notabeera proud notaba musanyufu okuba nti saidiyo kuliko Allah naam mwalimu yagamba nti abo bakiwangula ne bakifuna nga bw'agamba Allah subhanahu wa ta'ala suratu eyitibwa Nahl aya y'ekikumi abiri mumunana Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti inna allaha mazima ddala Allah subhanahu wa ta'ala ma'alladhina ttaqaw Allah aliwamu naabo abamutya walladhina hum muhsinun naabo abakolaki abalongoosa inna allaha mazima ddala Allah subhanahu wa ta'ala ma'alladhina ttaqaw ali naabo abamutya abati Allah mukimanye nti Allah alikusaidia mmwe era ekyo ino kyenyumiza tekweralike Allah alikusaidia ffe temutya era yesu lwaki olaba nabiyullahi Musa alaihi salaam bwe yalinga akkiriza Allah balongoosa bwe baatuuka ku mugga ne Firauna ng'abatwala akaguddeyo abatwala misinde batuuse ku mazzi abantu abaali ne nabiyullahi Musa abaali bakkiriza Allah bambi baafuna okweraliikirira baafuna okutya oboolyawo nange kwe nandifunye naawe kwe waalifunye ne bamugamba nti inna lamdurakun ffe tuwedde sajja huyo atugoba wetutuse tewali kkubo kutuseko mu mbeera eyo eno mudduka kibambo ekya musajja abagoba ayagala kubatta atalaba mu mudduka mutuka gye mutuuse mutuuse ku nnyanja tewaliwo yadde kkubo bamugamba ffe tuwedde tukomye omusajja agenda tukwana kati yabagamba kalla si bwe kiri tekisoboka inna maiya rabbi sayahadi mulezi wange Allah waali Allah agenda tuyisaawo wano Allah agenda tusomosa era bwe kyali Allah n'alagira Allah subhanahu wa ta'ala biidhnihi n'abateere kkubo ku nnyanja ne basomoka ne bagenda Firauna bw'ajja n'atuukaawo abagamba bamuga nti owange ate amazzi nga gakomawo kubanga Allah bano bwe baamala okusomoka amazzi Allah n'akola atya n'agalagira ne gakomawo ne gadda Firauna nga temweraliikirira agamba siinza gagambe gaveewo sajja yali mujeemu muzibu nnyo awo wennyini Allah we yamuzikiriza era weyagalira otoole shahada asiramuke n'agamba nti amantu birabbi Musa wa Haruna nzikiriza Katonda wa Musa ne wa Haruna Allah subhanahu wa ta'ala n'amugamba nti ali ana okkiriza kaseera kano wakad asaita kabel songa ebbanga lyonna obadde okoowoolebwa obadde olaata nekkiriza Allah siramuka nga weeyita Allah oganye so bagana bange abantu abeesiga Allah abantu abalina obwesiga obwannamaddala eri Allah Allah subhanahu wa ta'ala abamalira Allah abataasa sokeza nti abatya Allah n'abalongoosa abange Allah subhanahu wa ta'ala alikusaidi abakolaki yaba abamutya era abalongoosa sa mukkiriza ebigambo ebyo situjja kubanga tusingakaawo omulundi omulala tujja kusenvula tweyongereyo tulabe baani abalala Allah baayagala tuwezezza ba mirundi ebiri yadde nabagamba twali twabalaba naye nayagala okubagaziya tukifune mu bugazi bwabyo tugambye nti abasooka al muhsinuna abalongoosa abookubiri al muttaquna abatya Allah subhanahu wa ta'ala tulabye twalaba abalongoosa be baani ne tubannyonnyola twongeddeko ne aya endala ezongera okulaga nti Allah subhanahu wa ta'ala wakusasula abakolaki abalongoosa
then we tulabye al mutakuna abatya Allah tabaraka wa taala bebaliwa nsaba tufuneyo mbomu mufi atubulire kyayizeemu daluswebelenga ekomawo yolwaliro njagalayo omusagala bangi kayogera bigambi ebyo namukadde wange وعليكم السلام ورحمة الله. ما شاء الله. نعم. بارك الله فيك. مغانا فجمع بيوكويك بيويلا ندالا توغوانا مصوبي بوانغولينا الله سبحانه وتعالى كريزانتي الله كوراشي وعلي الله جامعتي إن مع العسر يسرى ندمنا كاتي إذا سمعوا بآية تلو جيتو موليلا يا جوجل من ودي مكا هبيري يا جامعتي إن مع العسر يسرى فإن مع العسر يسرى الله سبحانه وتعالى تبنان إيوالي هو مزيب إيوالي هو كاروبا كونا إيوالي هو بوانغ ندمنا أتيا تبنان عند كاكا سانشي دم إيوالي هو بوان هو مزيب نو كارو إيوالي هو بوشي obwangu amakuru abali matugamba ku ayeyo nti obuzibu webujira manyati Allah ina solution yabo webujide webuti there and there naye gwe takuli kumpi tojiraba katikiriza Allah musabuga nti Allah embereno gwamani Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala Allah wange tewali wo cha kutako chobufude changu gwe tolaba solution tolaba naye Allah akola chi wali ekikuru kwesiga Allah وتوكل على الحي الذي لا يموت الله غانتي تويسيغي الله ياتاكولاجي اتفا اومرام اومرام وي غموانا واتو واروبيريرا تفا الله سو تويسيغي الله تكريزنت الله بينجي الى بيوننا الله بيسوبولا اسبولونجي والله اعلى وعالم وهذا فصلي وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صلي وسلم عليه اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم ربنا لا تدع لنا في مكاننا هذا ذنبا إلا غفلت ولا هما إلا فرجت ولا دينا إلا قضيت ولا عسيرا إلا يسرت ولا مريضا إلا شفيت اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة